Mu kaweefube w'okukuuma ekibuga nga kiyonjo, Minisita wa Kampala Minsa Kabanda atongozza okulongoosa ekibuga mu ngeri ya bulungibwansi. Kaweefube ono atandikidde Makindye gy'anaava asaasaanira amagombolola amalala mu Kampala. Mu kutongoza kaweefube ono, Minisita Minsa Kabanda asabye ebyobufuzi okugobebwa mu nteekateeka eno kisobozese ekibuga okutambula. Gundi goli wa gundi ezenkokola muzijjemu. Ate nammwe abakulembeze mbasaba abantu bano mbakwate bulungi, mbabulire ki ekyokukola. Temubalangira twawangudde, twakoze bwe tuti, twabadde tutya, musobole okubanga mugamba ffenna twawangudde, ffenna tuli baki? Tuli bawanguzi, kubanga mwenna tubaagala. Kensembyayo. Minisita asabye bannakibuga okwekwata ssente z'emiruka oba eza PDM bwe ziba zizze. Ssente bwe ziti. Nammwe abayoola temujja kuba mufunako, nammwe abayira mujja kuba mufuna kasente ako nga babongeza akasente nga tusobola okumanya nti kati Makindye tumukipize ng'ali ki? Yadde nga twagambye keep Kampala clean, naye wano kati tuli Makindye. N'olwekyo omukulembeze yatukkiriza era ffe kati tuli ku nteekateeka. Bagenda tuwa garbage skips, bagenda tuwa garbage trucks, nga bakolaganya na bana abaliwo. Bano bannabugabo ba home clean tugenda kuba tukola nabo. Josephine Namata Nasaazi nga mumyuka wa meeya w'e Makindye asabye minisita akkirize bo ab'e Makindye baweebwe ssente ezigula ebipipa bya kasasiro ebinaateekebwa wonna okusobola okukuuma obuyonjo. Bataata, bamaama, nsaba mutugambire ku bantu. Abantu bano abakola mu DCILT bannange ebintu byonna ne bikulukuta ne bayingirayo ne bayoola. Mbasaba bannange tukwatire wamu tulabe engeri ekyo gye tukola ki gye tukikyusa, kubanga bwe tunaakola ekyo naffe obulamu bwaffe bujja kubanga buli mulungi. Kati nsaba muyimirire nkoleyo akantu nga nva waggulu. Muyimirire, saagala abantu batuula nnyo. Mwe mukyala we mwerera muli b'amaanyi nnyo. Gye muli ate tukeera n'enkyana kati nga tuvudde wano tukola. Amiina. Mbaagaliza obulamu obulungi, Mukama abampeere nnyo. Makindye yonna erimu emiruka egisoba mu 10 era nga gyonna gyakulongoosebwa mu wiiki emu. Enteekateeka eno etandikidde mu katale k'Ekibuli. Nagujja Serena, Beg Television.